bakulidde obwongo. Bwe ngenda okusinkana President Museveni, ngenda n'obwongo bwange. Sibuleka mu motoka mu parking. Aleta ensonga ze, nange nendeete zange. Kakati, waliwo abalowooza nti ate bo bennyini be bakyawe nnyo President Museveni. Ze nina ensonga nyingi nnyo ze nsobola okukozesa okukyawa President Museveni. Ate ezimu eziri personal. Naye bwe tuba nga twagala kuzimba Uganda eyawamu, tumanye nti omukulembeze ow'obuvunaanyizibwa tasiga bukyayi. Tosobola kustigmatizing omukulembeze w'eggwanga n'ogamba nti oyo w'oyogera naye